Abe mikwano, musuze mutia, mwasibye mutia, mujewa reko, today it's a Sunday, mkuluke kuchachi, abatana bagenda yo, tuwaga izo genda bulunji kuchachi, ate mwabavu deyo, mwewale nyo okusaba, it's a Sunday, ate tomorrow is a Monday, and we are starting a new week, yokola. So na yenga amba kuisayo nyonyonyona jona, jemuli mutula bilanze Given Rose, kwani promotor of Yale, ate tuze kwa tusaka mwe aga pata batel mutizi pa mwe okuve Uganda. Unakure tuze nebu kwa takurema na makulane Dr. Hamza umwana yoge mulava baza domwana wa congratulations to you nchidamu kufangela okuzala chintu chinene nyonyo chiba chinene nyo okuyo zayo zabantu baba deba abantu mwe basisho media in-laws bali wa gambanti rema afumbidwa wa Dr. Hamza neta mzali na ngaba ntu ngaba msala salebi gambo ngaba msala salebi gambo ngaba mforsi nga oku kuvaya tena na ye defending nga musaba omwana nga mubanja omwana era embeera we yasegukira luli oyo mchala yaliko mchala wa Dr. Hamza bwe yazala omwana ate ne bagamba Rema emelo lyawa yabwelele wajja kukuku kukola chimakaga Hamza abantu ne mwogele bigambo bingi ne mukama katondono yayanukule sala za abaana be so katonda yabawadde omwana era onako lwaleero enakusomwezi nga musanvu November 2020 Luli jupili wanti Rema ya receivinga ne Dr. Hamza ba receivinga wabazalo mwana wawe asose dadadala ono ye brother wa omwana wa Rema jikilanti Rema ya ina omwana umlala gwe mumanyi ate kati ono ya gendo kwela oba ye brother we na inga fetu mkusanyi kideko Rema pambi chinyabo ngabo chila wa mka video eno video no nga she was really heavy she was pregnant Nagiza kwa te okutambuza obulamu bwe sigamba nti bobeera ngo ibuto ate obulamu wino koma no it's a responsibility but you have to move on with your life so a video yalinga yogela ku bintu binja actually she was talking about her pregnancy nga ina product ja promoting her pregnancy so eyo nga tambuza yo nenga Rema fetu kuyoza yoza te tukukulisa yo nyo muleba sibyangu ebyokusala sibyangu ate abadde boogera ba social media in-laws namwe mwewumuze kumulekerawo okwogerera abantu kerao kuogere nyonyonyonyo kubango mukazi mwamumalake mirembe ne mugamba ntino Dr. Hamza agenda muchawera na dala okusingira dala bwe bave Dubai ne mwogera na yate katondera ngambo bantu katondo baya abaswaziza na yate abaswaziza kubanga ibyo bibawe ibyo kuogera nenga nze chema nyinte chikulu chenzi jo muno nti mukama yagaba ate yayanukule sala za buli muntu so oyo mwana oyo gwe muli mukulaba ku screen yamwe yoyo mwana gwe bazadde bamzadde lelo kumacha lelo ate bamaze omuzala ate Rema n'ateeka yo pre-pregnancy pictures not actually pre-pregnancy pictures naye nga pictures ze yakuba nga bali mu baby shower y'omwana ono abangi mubadde mu bibuuzo ebyebifaananyi nga mugamba ebifaananyi biriwa nga tebakoze baby shower kati olunaku lwa Rema amaze okuzaala bwalijeyo lesson ekikuyigiriza kyekyo ntino bw'oba nga olina ekintu ky'ogobako to yanjula bitawedde yanjula ebiwedde kubanga kati awo n'omulabe gwetomanya stan abeera yasoma stan wayitira nga ayagala ate kubonereza awo ojja kuba omwesambye so kyovula ba Rema ye yavuddeyo nateka ebifaananyi ebya baby shower ng'ate nga ye amaze okuzaala omwana we kati mwe abamuwalana abamuwalampa temwina gye mugenda mujja kubanga it's already done it's sealed mu video eyo John Mkulaba ku screen ya Rema yabadde nga rushinga ng'agenda muddwayo ng'agenda kuzaala bambi she's looking very beautiful so ngako muwala agenda okuzaala ng'atunula bwati nga yeekuzeeko ng'alabika bulungi yadde ebisabibwa bikuluma you still have to maintain your queenness Kwa wecho chigambo jechi, lisi maineo ino kwela ngo sigala ngo li queen, ngo li beautiful. Especially if you are a beautiful woman, atene chirati, especially nga oli icon wabanji. So that's Rema for you. There she was going to the hospital to give birth. Na mala atena atuzaliro mwana omulunji, omulenzi. Katiba weze family, eweze fe. Tugena sigala, ngatua congratulating. Congratulations, Rema na makula. Abalabi wa fe, tuwagaliza Sunday enunji, tuwagaliza wiki enunji.
bunji mwe bali kwekumira kwaga kagwa media mwe bali kutwagala mwe okusharinga videos zafe mwe bali kulikinga videos zafe mwe bali kusubscribinga chamani nyoche mukola ate na fetu bagala ate musigalenga mutwagala I wish you a very nice week. Tomorrow is a Monday mugende mukola abakozi abataina minimum mwe yongere kwekwa sakatonda jabawe minimum nenga fetu liwo kuba wishinga a very nice week and a very good day. Enjoy your day. Goodbye. Zegiven Rose.